Erigwa wenna akyatambudde n'olutimbe olwa KSO njagala okwongera okuba nti nkula musaako ate n'okukwebaza olw'okuwaayo obudde n'okkiriza okuba nti otambula naffe. Kale nno mu kiseera kino njatukkiriziganye ate mmala okuba nti nkutwalako mu matwale ag'eggwanga erya Isirayiri okutunuuliza embeera bweyongedde okubijjira basajja bakulu ba Netanyahu oluvannyuma lw'okukitegeera abantu be beetaaga okuba nti bakunganya okuba emmondo abantu bano batandise okubanga beekola ekikambwe. Gw'okimanyi nti amawulire kati olutuuka ku bannansi ba Isirayiri nti Netanyahu abeetaaga mugende mulwane abantu okimanyi nti batandise okwetta. Wallahi mujjaasi wa ggwanga lya Isirayiri yeetuze agambye lwakiri kanve mbulamu bw'ensi eno okusinga okubonaabonera ku dduniya ne bakuyita olusooka n'okuba emmondo ne bakuba n'ekyasi n'olumizibwa. Nkyali mu ddwaliro sinnatiire ate bampita mbu era nzireyo nnwane omujjaasi agambye kannette ŋŋenze siraani mbaza ku kyalo sigenda kubanga mmalako na bulamu buno. Gavumenti y'omusajja mukulu bweyinza okubanga bwetyo nno etwagaliza. Kino nno bw'okiwulira oyinza okugweyita omuzannyo naye njagala nkutegeeze nti bya ddala. Kimanye nti Netanyahu wallahi yeetaaga amagye aganaakuba emmondo, yeetaaga abalwanyi abanaakuba emmondo naye talina magye gamala. Era ojja kwesanga nti WhatsApp groups ez'enjawulo mu ggwanga lya Isirayiri zijjuddeko obulango obusaba nnansi okubanga bugenda bewandiise basobole okubanga bayirawo eggwanga lyabwe omubiri. Kye yakoze Netanyahu jjukire emabega kaawo twalaba nga yeetaaga abalwanyi emitwalo etaano era n'agamba nti wamala okukakasa nti afunye abajaasi emitwalo etaano abo be bagenda okutondawo Northern Front nti front eno yegenda okubanga efaafaagana n'omusajja omu Hizbullah. Weewaawo twayagala dde okulumba Hizbullah naye ne twesanga nga amagye tegamala gali overstretched nnyo. Abaana abakuba emmundu okuva e Gaza Nusairati okutuukira ddala ejjabbali ya mambuka ga Gaza kati weesanga nti awo tuba twagalawo abajaasi bangi okutuuka obbatoolako abamugambye nti obasindika ku fesinga musajja mu Hizbullah. Ekyo kyalabwanga ekinza okuba ekizibu ddala so ne batuuka okusooka okubanga bakyeresa. Wabula kati bagamba olw'okuba nti Hizbullah eyongedde okutabula kasukaali eyongedde okukola ennumba ez'omutawaana ku Isirayiri kati beetaaga okuŋŋaanyayo amagye amalala agagenda okubaako omulimu gwe gakola okulumbagana eggwanga lya Lebanoni. Bye birango ebyo bye nkugambye ebiri mu kuyita obuyisa olunaku olwaleero nga batuuse okusaba nansi be Buyudaaya bonna katugambe nti ba reservists bonna abayinza okubeera mu mawanga mu Afrika abali mu mawanga ku lukalu lwa Bulaaya abali Canada America meyiko yonna polize abali mu nsinga Japan imwenda mukomee weka. Gwe kimanye nti nga oliwo oli wonna ng'oli mu Yudaaya naye nga watendekebwa amagye kati oli reservist obwetaavu bumaze okubanga bweyolese so tubeetaaga mujje amubeerenga mukuba emmundu tutwalaganye omusajja mu Hizbullah. Njagala nkutegeeze mukwano gwange gwa tugoberera twalabanga olutalo lwakatandika bannansi ba Isirayiri bangi baatuuka okubanga bava mu nsi ze baali bawangaaliramu ne badda ewaka ng'ekibaleese ewaka kwekuba emmundu okutaasa eggwanga lyabwe. Bana bajjaasi nga bamaze okubanga badda ewaka babatwala ku front line okufeesinga omusajja mu Hamasi naye bangi obasangiriza mu zikkolido bakugamba bulijjo tumanyi nti abahamasi sibawewe abawedde emirimu bulijjo tubayita bannamba lujega era nga tusuubira nti senga tugenda mu lutalo nabo kugenda kuba kulya myungu buteesokoola tugenda kuba nga tuyisa mukka mu kisero naye abaana bakaluba. Abasajja batugambye abaana ba Hamas bakaluba batutidde bannaffe bangi era ebintu ebisigadde kyekimu kaakati baba bali eyo nga babagamba mbu ate kaakati mukomewo tubasindika kati ate kufaafaagana na mu Hizbullah. Oli yagambye awo lwakiri kanfe mwatusindika mu ba Hamas batutidde bakyali baffe naffe tusigazza kugulu kumukumu ate kati omuhamasi waba yatukoze ekyo mu Hizbullah n'atukola ki? Nkugambye ate nga kyaddala nti omujaasi yesse kaakati kankuwe emboozi nga bw'efaanana. Omujaasi ono nkutegeezezza ye yasavingako e Gaza yakubye ku mmundu e Gaza bino bye baabayita ne bagenda y'omu ku baakubye emmundu e Gaza naye oluvannyuma lw'okuba emmundu e Gaza abamu bagenda babajjo ne bawummulamu ne basindikayo abalala ono tiyavuddeyo ku byakuwummula wabula yavaayo e Gaza n'addako ewaka afune obujjanjabi. Kaakati abadde tannaba kubanga bw'atyo musajja mukulu awona munnange atugamba reservist ono nti nze gw'olaba abasawo
banzula mu post traumatic stress disorder PISD post traumatic stress disorder kati bamara okujimuzula ne bamugamba katugezeeko kubanga tukubudda budda tukutebenkeze tukujjanja bempola mpola ojja kubanga boyotyo no oterera kalendo musajja mukuru agamba emyezi mukaaga nga ligaza kuba mondo abaana ne batuuka okubanga bamukosa n'atayisibwa bulungi yasalawo okubanga bwati agende mu ddwaliro babeerenga bamukanika wabula agamba nti abadde ali mu ddwaliro gy'owulira eyo ssebo bakyamukanika na receiving a reserved emergency call-up okitegedde wabo kibaita emergency call-up akyali mu ddwaliro kyokka gy'afunidde obubaka nti ate era babeetaaga kyeki yasanze mu Gaza nga kikambwe kati mbu bamwetaaga agenda afacinga abasajja aba Hezbollah njagala nkutegeeze radio bagita resheti b eyo radio namba etuuso gafulumya yaggwanga lya Israeli kyoba omanya naye tuso okubanga bweto egafulumya naye tukakasa nti ono musajja mukulu wa myaka ana bamuyita Elirani Miziraji yasavinze mu combat engineering corps bwatyo no mukwano gwange asazewo okubanga yetawalayo muyayi yese tubadde Gaza batukubye tetusigadde kyekimu nze ku myaka gyange ana Elirani Miziraji naye ntuka okubeera ku kitanda lw'abasawo kumbudabuda kunzi janjaba lwa disorder gye nafunye wali ate kati mu ndike mba Hezbollah nga sebo obubaka bulina kitegedde yali civil zuba ku simu yenga bamugamba akwomu abali chosen okubanga mugenda mu forming ateka kati group endala egenda okubanga ezinga kama twale agali maserengeta ga Lebanon omujasa agambirwa kireka mfe lwakiri kamfe ngezi era wallahi yesse bino byankugamba byaddala kyolina okubanga omanya mukwano gwange gwatugoberera anti bw'obeera nga oli mu mawulire gana mawulire gaffe aga bulijjo bingi tojja kusobola kubanga bw'otyo bisangamu tojja kubisangamu olw'ensonga bano abasajja be bafuga amawulire ago kati okufuna ekyo kijja kuba kizibu nnyo naye nga bakugamba nti amajja ag'eggwanga erya Isirayiri ng'oggyeko okugamba nti emboozi eziva mu bajasi si nkyangu kubanga zigenda muba zigenda mu baamawulire oba zigenda mu matu g'abantu babulijjo amaaso okubisoma naye ekiri mu magye abasajja abamu bakoowu abasajja abamu kyavudde batuuka n'okubanga basuggestinga bannange oba kali tunaaswala naye olutalo luggwe ffe tukooye okulaba bannaffe enzita gye battibwa nga temumaze nakubanga mukola intelligence okukakasa omuhamasi ali bikye tukubagana n'abantu be tutategeera bulungi ffe bwe tubadde tukyayina mu kifaananyi kiri ekyedda anti obwo tukanga bukange gwe nga kagwa wali nga mukakubanga mukatta naye kati abasajja bookanga ne bakulaga nti balemerawo n'ojjayo ekyokulwanyisa bo munnamuzisa n'esesebbula ekifo ne bakulaga nti basigadde ne basinayipaazi baabwe nga tebeenyenyeza namu kati abamu ku bajjasi b'eggwanga lya Israeli ire njala nkutegeze nti omuliro gubasusseeko kubanga guno tebagusubira kati baagala olutalo lugwe baagala enteeseganya zibeerewo kyokka ate bawulira nti omuyaaya atuyita tugende tufaafaagale ne Hezbollah amaasi kyetukoze nkoko baana kati ate tugambe Hezbollah lwakiri nze kannette ŋŋende era bw'atyo omujaasi bwagenze.